tu vas venir faire ça. Et tu trouves, tu vas poser la gaine, tu vas gaine, tu vas bien. C'est ma nature pas à la vie. Tugenda kugera ko no mukuba chairman Frank wabadde akolera chairman Jafar tubadetsa oyogere ko eriyegwanga kwa mu bantu bensingo manya kumanya ngo omuntu omwa abadde very close edi Frank kuba kitegereke kanti gwe chairman w'okubiri manya zeka kandi Jafar muri chairman abanda twala Faka Kalibala tugenda musalirwa nnyo okubeera nti tasobodde kutuusa lugendo lwe olw'omulimu gwa Mukama Katonda nga bwetwali twasalawo naye mpozi yamwogerako bitono wabadde musajja wagonjebwa musajja w'amaanyi era asalawo naye kwongera kugumya bannayuganda
okwongera okubaweereza obubaka nti Museveni bino byatukola ali mu kutya wabula njagala mumanye nti Museveni yasinga okututya y'ensonga lwaki atulumba mu mbeera embi naye olw'okuba nti ye mugwira y'ensonga lwaki yasalawo okutwatakinga bwati wannansi naye naffe nkya tugenda kuteekawo embeera oba olunaku lwonna olulala okubeera nga twejjako omugwira okuva mu nsi yaffe tusobole okusigaza eddembe lyaffe nga bannayuganda kubanga omuntu from nowhere tayinza tumalako mirenzi kutta baganda baffe nga batira obwereere kale bannayuganda nyongera okubagumya nti tusigale nga tugenda mu maaso tetugwamu maanyi newankubadde nga baganda baffe musibira mu gwasazeewo ba tujjako naye tulina okutuusa olugendo gye tulaga kuba katonda yatuwa Moses waffe nga ye principal honorable Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti waffe tulina okubeera nga tubeera mu struggle nga tetugwamu maanyi kuba ne Museveni okujja wano bingi bye yakola nga yeewoomereza nga munansi n'afeera eggwanga naye bajjajja baffe oba taata baffe tebaamanya nti kye baali baleeta baali baleese musota naye kekaseera tusobole okuba nga tumweyambira omwoyo gw'omugenzi Francis Malikubala omukama agulamuze kisa tetugwamu maanyi tweyongere kusoola oyo abadde chairman w'abakozi ku bbiri era nga y'omu ku bantu ababadde bawangaala ne Franka tuwongera okusaasira baganda baffe ab'oku bbiri ab'omu struggle Franka abadde muntu w'abantu naye muna yena kyemalira bwatyo bwasazeewo tukyali wano Lubaga tulinda bode ya muganda waffe then tujja kuba tubawa updates nga bwezi following aba kati ekiri musaaza ffe nga bannayuganda tukyanyuwa naye nga Frank atuwadde ekkubo ate atuwadde ekyokukola saawa zino gavumenti egezaako okuteeka abavubuka mubateekamu entiisa tubeere nga tutya tubeere nga tudda emabega naye kino tutegeeza gavumenti nti tetugenda kuddiriza twasimbula twasimbula mukama waffe Kyagulanyi Ssentamu katonda mukuumire atukulembere paka gye tutuuka kino ekyokututta tagenda kutumalawo ate kino ekyokubanga Frank saawa zino agenze n'abalala bagenze okuviira ddala Kawuma omugenzi Kawuma abazze bafa bonna bonna batuwadde ekkubo tetugenda kuddiriza mabega era kino kituwadde amaanyi okubanga tugenda kweyongerayo mu maaso paka gavumenti eno bweneegwa era egenda kugwa saawa zino Museveni alaga obutiitirizibwa era nga badikiteeta bonna bonna we babeera saawa zino agenda era bannayuganda mbategeeza nga 14 Januari ffenna tugende tulonde ate akalulu kaffe tukakuume era kekabatanda ne bakakwatamu tugenda kekuumira akalulu kaffe nga 14 kyekyeyinza baganda bakuli munaku nyingi nnyo era muganda waffe Frank atugenzeeko naye era oyo mutabani wa Museveni atakanira bwereere abajasi bagenda okuyimbula enkya nga baja engola ffebaga twabitegedde abajasi bayingira mu Uganda 7:00 mutwalo naye byona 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 tabanira bwereere ffebaga babitegedde wetuli era tuli bagumu kojja kutuuka okumalewo wadde muganda waffe Frank agenze naye ffe tukyaliwo ebyo byona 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 byoleese n'okubba obululu bw'emiliyoni 4 egiri ku kisaawe ekololo obulala bwagenze bwebaagye buli mugala gye yoyo mukyala nanzaabibwa twabitegedde era byona byantu bimanyi era ebyo byokubba obululu aga magezi mafu weba weka era ojja kukaaba nafe mutukaaba saala zino otuuseeko muganda waffe naawe ojja kukaaba ni mutabanyi wo mwenyini naye ajja kukaaba asa abantu abamazeewo naye naye ajja kufa weebo abantu bali mu nyiike bali mu nyiike twagala tuwulirizeeko n'okuva eri Commander Sauda y'omu ku bantu be tubadde tumanyi ababadde close nnyo ne Frank era nalabyeko eyawandiise wano comment n'agamba nti Frank abalese ne abe mweka Frank abadde mukwano gwaffe nnyo ng'era mba siina abe oyo omusima era ne Frank
Security. Navago Motoka. A Kwan Sagazako Kolachi, Ubuko, Gay Nagabla, what? What to Mademagawa? Yewoma. Frank and Nasa, Gazako could not want them motoka, a Yeripet Nazigan. And Motoka put the way to a military name of Kuba, Nawawan, see, the meat of which Kuba, there were two guns that moved out at under one. That's stuck, my younger. As an university, I'm in your bebantu abamu betubadde tumanyidde ddala nti bebali ku lusegere lwa Franka. Buli omu waali akwatiddwako era twongere okusabirigana. Buli omu akwatiddwako kuba abadde mukwano gwa buli omu. Okujjako updates ezili mu tutuukako nti bakyatumye omulambo balinze head of department ensonga engeri gye ziri political y'ensonga lwaki mutulaba nga tukyali wano tukyali staka nti omulambo bagulemedde balina ndowooza era obviously tutegeere nti tulinze order from above kati bwe baba bamwetidde kugamba notunuulira regime engeri gye tumanyidde muno n'oyanga weeyongera busungu. Naye nga buli omu gyali eyo yongera okuguma guma nga bwe kisoboka nga principal bw'atugambye bw'oba olemereddwa at least pretending tuleme kuwa balabe baffe essanyu nti tugaanye okuguma. Saba kogera kone honarebo wabachala era mea dako wa Kampala tulina ewa neno nga mama nga menta wafe mstruggle saba yogere kerie guanga kubona wademu tabani wademu kwa mgo
tuli mu ntiisa ey'okubeera nga batutako abaana baffe abalwanyi baffe erimu eri ada ntakulutali luuku eringa etali mu kampuni luuku erinyanga yazza omusango naddala Kyagulanyi alinganga ng'ogyagenda okunyakula Uganda kwaba abali mbadde nsaba ffenna tusirikemu tusabire abaana baffe abaffa buli nnaku abali mu malwaliro abali mu sajani abali mu tugamba kino tekijja tumanyika tekisobola ntuyimiridde ffenna obumu nemaanyi gyetusobodde okugenda okukozesa okugyako abalina emmundu ffenna tulina kukakuka tulina n'amaanyi g'abantu mubeere eyo muwagire ambulera abaana baffe abataddewo oba bayinayo omubiri kubasitwagenda tebafiira toko babenga tebafiiriridde kibatisiza nga bazira ba Frank Muzira bonna bakiraku akyakonca nga lwanakula mu kulaba nti abeerawo gannaddangu nange tulabe nti abeera bulungi abalala bali ku bisago bange abantu bala nti Frank afudde tebamanyi nti abalala bangi abali mu ddwaliro kati naye mwebale muyimirire naffe tuyimirire na buli omu ayimirire okulwanyigana lwakatonda nensia kade oyabadde omubaka wa Kampala wabakyala Honorable Nabila Naggayi. Tugenda kwogerako n'omu ku bakozi baffe abafunye akakisa okubeera so close ne muganda waffe akyali mu theatre Ashraf abeeko updates zatuwa naye katusooke twogere ne chair tesijja kwagala kugamba nti bakutte ewaluma kuba tetunnaba kukkiriza tetusobola kuwa balabe baffe ssanyu kuba principal kyasembyeyo mu bigambo ebingi leero byayogedde ebyennaku asembyeyo ng'atugamba nebo batosobola kuguma pretendinga ogume tetuba wabalabe baffe chance etusekerera Frank abadde mulwanyi Frank obadde close naye baako musirikalewo ebyogeddeza maama nge kyembagamba nti ekigendeerwa ky'abaana abasajja bakulu kunafu ya mitima gyammwe obasseemu omuntu omu mubeere nga mubeera weekend nga mugonda nga mutya muddamu okukola ebikula ebimukula kyekigendeerwa kyabwe kati mulina okukola bakyala enyina kweyongera bulembezi maayi kubanga ebyokukola ebyobuzi tebatandisa kujawula mu bwabantu bajja kukola ebisingako abo bingi naye nze emesagi gyempa abavubuka kubanga bakyasinze okusuula akava mu lutalo luno tinsekeredde abavubuka abakyawagira pulezidenti Museveni nsekeredde abavubuka abakyalwanyisira bannaabwe mu sitwaka eno balabanga abantu abasirusiru omanyi sebusirulwanjoka butanyinizo omuntu yenayina agenda mu maaso nokulaba ng'asaanyawo obulamu kuba abeega kubanga tagenda kulonda Kyagulanyi ng'ali mu generation yammwe mu myaka n'omwetaano mu myaka 18 nsekeredde oba kuwembawa abo abalaba nti nno okutta bannaabwe ekiyinza okulemesa regimu mu nyiiza kyuse emitima gyammwe mute mugate kustruggle kubanga tugenda kusimbula mu ngeri y'enjawulo okusinga ku kati ngenda kutuna twongere okuluka embeera engeri gye tugenda okubeera mu kampeeni engeri gye bayingiridde ebayimasiza ku bidde okuyingirira ebifo Kyagulanyi yesi yabadde asigaza mu Buganda tumala okuziika tugendagenda na puroguramu ndala bakodinatazi baffe bonna abawulidde amawulire nga bamuwoddemu amaanyi muyongeze maanyi esigadde ennaku ntono bakola byonna byatumalira biseera na kudaivati mabongo waffe tujja kukigendererwa twasalawo ekyo kirina bigayoni okuyita mu kalulu eggwanga lyeyaa ola ennaku ntono nnyo ezikyawera n'abiri enteekateeka okugenda mu maaso n'akolo nokusomezi nga 14 nna mu bugendi bwena kulonda bino byenda tugenda okuyitamu ebisingako wano
Yabadde Chairman Nyanzi ng'ayogera ku mbeera egenda maaso nga we nabadde mbagamba nti tugenda kwogerako n'omuntu atuwe updates ezikwatagana ku muganda waffe Ashraf kuba twasembeyo kumanya nga bamututte mu theater tumanye ate ki ekigenda maaso mu bulamu bwa muganda waffe oyo nga bwe tuwongera essaala kuba tukitegerekese bulungi nti abakubiddwa bangi. So they are just recycling the dustbin. Yeyafe yeyo kwendi tuli live sawa zino kugeto media. So obango ina walala wola byeri live ngera ke bitakwatagana unfollow ebyo byebigundi bikasasiro byetuze tusula byeba hakinga kati byeba kozesa recycle byebali mukate sawa zino. So eyo ye geto media etu kujonda bila ke sawa zino. Era fe mutuma yimuyo nti geto media tetuina kasasiro gwetu broadcasting amulala. Tetu broadcasting bintu bitwala gwanga maso tu broadcasting nsonga tetuina budde ku broadcasting bitakola makuru so bwolaba geto media nge broadcasting ze chief chief yonna obanga etadde yo post byota tegeera manya bumanya yo kasasiro gwe twasula and follow obo sobola report yo vejo ezaffe era yeyo entuufu comment badde nziraba geto media has been hacked again no they have recycled the pages ze bahacking and ba dropping ze ba recycle so eyaffe ekyaliwo empya wobanga ocha following enkadde nola banga batajeko kasasiro wetase ojan following kasubire nti abasinga abazeemu so yeyo question abasinga jemba jemuza about geto media being hacked make that yiyo kondabira kuba mukimanyi mungi nti geto media tekubula mama Africa tekubula Ashraf ku banda waffe ali mudwaliro tekubula jona tekubula mugenyi so wobeera ku geto media ng'olina abalala b'olabako oba wakyamu oli batuli ku media eyo. Nene wala ba kusajja kukuru nkala ngakukuli limpa tuli ndiye ndiye kukuru baba kuvuka akunga TV animation ya yingirira omulembe ogutali gugwe ebyo kuhange kubanda kuma omusajja wati musasi yeye mbera je tuchali mu waneno kudwaliro edubaganga bwembagambe nti omubiri gwa muganda wafe bachaganye okugutuwa
bagamba nti engeri ensonga gye ziri political balinze order okuvaawo wa head of something but for me era nyongero bategeeza tewali mulala okujjako order from above kale kikwasa ennaku era kiswaza okuba nti oli akukuba n'amala n'akugamba gamire n'akuwa n'enkaaba gy'olina okukaabamu kikwasiza ddala ennaku neweebuuza bamulemedde bagenda mukozesa ki kwongera kuteeka abantu mu bulumi. To genda kubako information over update je tufuna kuva ewa Council Lewis jesi wa pate kubaya ina information esinga orach tuchali wano tuchali stack so tojiba Amina oyo abadde General Secretary wa party yaffe nga ayongera otugumya n'okwongera okutugamba kyekiriwo era nga bwe nabategeezezza nti tukyali wano ku mochale y'erubaga nga tulinda mubiri gwa muganda waffe naye beekwasa mbu ensonga engeri gye ziri politiko era balinda akulira abasawo mu ddwaliro balyoke balilizinga omu mubiri gwa muganda waffe kyekyo n'okwongera okukkaatiriza nti peje endala gye mugamba eya Ghetto Media ezo ze ziri endala enkadde ze bazenga ba hackingamu naye ng'entuufu y'eno era eri live essaawa zino edubaga isa ogerako eri eggwanga mukulu yisa abasinga obungi bammanyinga omulwanyi
yomu kwa wabade bakola ne Frank kubiri era sijako wakubasa asida abakozi wokubiri mwena manyi muviri dwa ko empajiru waga isa agenda kuwa ko chagabana nafe kuba na ye yomuntu kuba wabade bakola ne Frank nkozi nza abaweleza ndio omu kubantu abasoko kumanya Frank iranga na mumanyira okubiri nga struggle etandika butandisi nafuka mganda wange abadde supportive okuvadde one we namsanga yongero tutangaza ku mbere Nona aina Kansala tusaba yogereko ku mulwanyi bambi atuvuddeko ku maaso Actually,
bo accrediting a Frank being a Muzida. Muzida via Tala. Kuba ni wangu badeta sobo ndetu kamu Uganda mpia. Yeche ya liya saba magamba. Wetuma li dizale pingia Uganda mpia. Mbakugama zengenda kufuka wa maje. Ya gamba principal wale wa asomese. Singo kunu maje. Chiveto cheta chituki nisa nae. Afiji kefu mwini. Zilache mmani Frank awali. Yejusa. Singa wa mga afiji kefu walala. Mubintu bidala. Chemmani Frank agenze kumekula Franka kwa fili de kuchichuchaba dasinga okwa gala. Yafaku bilinga abasibu dena wagamba nzengenze kuma presidenti. Si government yali akola yali tabidina kwa yali tabiagala ila nyongela okukumia waka braza kukumia. Nti enembele lemetu menya. Tukumekula Franka. Wetu mubiyo nina ena kwe tuluma. Tulibanyivu na emu vionneti sinzo kusa nti afili te kuchintu chava dayagala. Nego ogenda fida kuchini. Ogenda kufida mumbela ya kuranyisa geto tivzingo jihakinga. Ogenda fida kumbela ya kuranyisa wa komanda wa noba kubako lako blackmail. Tuwe kube muto. Ogenda kufida kuchini. Egwanga ligenda kujukila angani. Pyevyevy ange. Ne echechibuzo buli omasigale nga achebu za Frank afili te kumulimu nga akuma president kugenda fida kuchi. So abalabi ba ghetto media tugenda kugira ate tuvudde koko kubanga bakyaganidde omubiri gwa muganda waffe Frank ku nsonga ezitannategeerekeka kuba wano twakamalawo essaawa ndowooza ezisukka kati munnya tukyalinda mubiri gwa muganda waffe. Neera ndoza bakyalinda order from above naye tukyaliwo era nga updates zonna tugera kuba tuziba wa bulungi wano ku ghetto media.